Sibyo ti ajati. Mulungi sibera se. Je bali ko ajati. Jiriwa. Tuli mu lockdown. Lockdown eguyisize etya. Tolaba munange funa batuweddewo. Ndawe kwongedde kunyirira. Lockdown together we are trying. Tuli mu trying moment kati. Mugezaako mpola we are trying to survive. Uzisize kunyigiza bikoloja byolwa booking gyotayimbye. Ogirowoozaako n'obirowooza n'ogamba ate nakola kyala bananyini mbaga nazo bazongerayo kati ate nze yali agenda okuyimba. Kibinyo katusaba obulwadde buno bugwewo. Inshallah. Kati ajalo naye yavaayo n'akola ekibiina ekyakuli mu Sibiro kimanyi bulungi. N'akulira ne kubaana ennyimba. Era abamu ku bo oyinza okuba nga omanyi naye waliwo omuwala ennaku eziyavaayo bamuyitako ebiseera. N'alaga obutali bumativu mu nsonga ze ne ajalo. Ate nga tukakasa tuyinza okuba nga ensonga ezo zimanyiiko kuba oli muyimbi munno. Olowooza kibuzibu ki wakati wajalo naleka ebiseera? Ekisooka love buli lweggwa awantu oba olina okusuubira negativity okuyingirawo kubanga love eweddewo. Kati essaawa eno oli ayinza okugamba Haruna mubi naye byonna ababyogera kati babyogera because love yaggwawo. Oba oli ayinza okugamba bannange Kemisera mubi naye n'ekyo tukyogera lwakubanga tewakyali love wakati w'abantu bombiri. Baali baagalana kakati tuli babadde baagalana nga tetulina kyetumanyi. Oba ono ali bw'ati oba ono musezi oba ono akuba ono simanya ki ono ono anywa nnyo omwenge naye byonna tubadde tetukola ki tubadde tetubimanyi. Era nga buli omu alina ekintu kye nga babamanyi obanga ddala Kemisera abadde mutamiivu nga bagamba oba nti mutamiivu Haji abadde n'ekintu ki nga tetukimanyi nti Kemisera mutamiivu. Lavo emaze kuggwawo netulyoka tutegeera nti Kemisera mutamiivu. Haji bwabanga ddala akuba Kemisera era nakyo tukitegedde nga lavo emaze kukola ki maze kuggwawo. Lavo eno bweweddewo bwekufuna bino byonna kyogamba Haji gwe bbanga lwabeerako ne Haji bwe tokimanyi nti Haji akuba baba tokiwulira mu gusoose kiwulira nti Haji akuba. Anti okukiwulira kirala n'okukimanya kirala. Kati njagamba nakiwulirako naye sikimanyi. Wakiwulirako nti Haji akuba naye sikimanyi. Wekola ku muntu gwakubyenga Kemisera oyafudde. Era owulira buwulizingera bw'owulidde Kemisera bagamba bannange babadde bankuba nfa naye nga nze ng'omuntu sikiwitness nawo. Naye olowooza essaawa ya leero Kemisera okuvaayo ye n'akyogerako nti Haji abadde amukuba nga wogambye nti laavu yebadde ebasumbuwa. Kitegeeza Haji yagatta ebintu biri yagatta bizinesi n'agatta ne laavu. Tekirina nnyo buzibu okugatta bizinesi ne laavu nze yawuse because osanga senga si laavu ne Kemisera tebandi muyambi kubanga ekituufu Haji yayamba Kemisera yamuyamba musically that is now business. Naye nga kyendowooza laavu eno yakola ki yasinga okubabiriza yasinga kuba nti Haji ateekamu amaanyi gonna ge yateekamu. Singa tekwali kwagala. If it wasn't for love, sirowoozanga Haji yandibadde ateekamu mwana ono ki sente. Ate era senga siraavu okuva eri Kemisera ne Haji teyandikutte sente ze zimuteekamu. Kati nga gwe yabeerako mu kibiina ekyo ekize ekizimba ali abayimbi awo bonna. Kemisera kuyinza kumuadvisinga ki? Ekisooka ngenda mu advisinga mu biti bibiri. Ekisooka ngenda mu advisinga nga ng'omukyala nti
teri mukyala ayagala kumukuba. One, bw'oba oyagala munno, bw'otuuka okwagala munno kitegeeza aba afuuse mukulu munno. Kati mukulu munno toyinza mukola ki? Mugalulira. Nga kiki ddala ekikubya munno? Nze sikirabawo kubanga ne bw'oba tomukubye kisobola okuggwa. Kati Kemi Sarah kyenyinza omugamba ng'omukyala ng'olabye. Ng'olabye kubanga nze ng'omuntu I can't take it. Nze tosobola kunkuba gusooka n'oddamu n'ondaba nako. Tekisoboka. Naye it's not the end of the road. Oba okitegeera. Ensonga zino tusobola ozimala, osobola ozimala gwe ng'omukyala wabweru wa kamera. Notanoonya oba sympathy mu bantu. Kubanga kale bajja kusaasira naye kiri tekivaawo. Tugenda kusaasira Kemi Sarah ng'olabye baakukuba naye kiri tekigenda kuvaawo. Oba okitegeera. Kati mu kifo ky'okuweebu kubanga kiswaza. Mu kifo ky'okuweebuka kyoyagala okugamba Kemi Sarah yaswadde. Kubanga nze I believe abasajja tebaswala. Eno opinion yange nze I believe abasajja tebaswala. Kati omusajja ye yakko. Era bwozze n'otuwulira. Tubadde tetukimanyi. Ffe tubadde tukulaba ku TV, olabika bulungi, oyimba oli musanyufu, gwe wavuddeyo n'otugamba bannange nkola ki? Nfa. Kituufu because domestic violence nange sigiwagira. Naye osobola bw'obanga muli mutima gw'obadde osazeewo kwawukana na Haji, yawukana naye ebyo bireke tobireeta mu kamera. Ofuuka ekisekererwa. Kemi Sarah ofuuka ekisekerera. Abantu bakusaasira yes. Naye babadde eri bakusekerera. Kubanga kati ebizibu byonna ebituufu n'ebitali bituufu twabitegedde simply because wavuddeyo n'oyogera by'obadde okola ki ebibadde bikwatako. Naye saagala abantu banjajinga nti oba nkwekerera ekintu kya domestic violence. Si kyekyo. Pointi yange eri nti I say no to domestic violence. Naye toyanika buziinaabwo wabweru. You being a prominent figure, Kemi Sarah. You being a prominent figure, toyanika buziinaabwo wabweru. Kisobola okukukosa omulimu gwo. Nze ekyo nkimanyi. Tugenda kusaasira, twogere but kisobola okukukosa mu mulimu gwo. So nze ngamba wandibimalidde eri novaayo buvino gamba kati nyimiridde nganze Kemi Sarah musically. Ate tebali bakukyayeko. Oba ali okyayeko. Nakyawako. Owakyawo wagenda mawulire? No. Tuwagenda. Saagenda. Ate yakukyawa ye yagenda mawulire? Yagenda. Eyakyawa oba gwe nakyawa? Wakyawa. Yagenda. Era gwe tuwamuddamu? Saamuddamu kubanga sirina bigambo bye nnyinza kukozesa kumatiza bantu. Ekisooka tebaaliyo. Nga twagalana. Ebibadde wakati wange naye tewali abadde abimanyi okuggyako nze kennyini. So ogamba nti nveeyo ntandika obbanyonnyola banaye ku luli twali ennyama ku luli teyaleka. You know, it doesn't make any sense. Temwaddingana n'oyo wagenda kugenza maaso. Ati nze Sophie Nantongo, nze Sophie Nantongo. One thing kyolina okumanya ku Sophie Nantongo, neesalirawo. Ate bwe ngamba nti ebeera that is me. Bwe ntuuka okuvaayo nti bannange kino nkitadde wano era bwe mba nkitadde. That is me. Yes. Kati ate ajaluna nga gwe muntu gw'oludde naye. Ye omuadvise ki ku mbeera y'omuyimbi gw'abadde assaamu ssente ng'ate era mu kyalo the same time? Ekisooka Haji bwe kibanga kituufu nti okuba abakazi. You need help. Bwe kibanga kituufu. Because nabagambye nze nkiwulira but sikimanyi. I've never witnessed it. N'ekintu ky'okukuba Haji, you need help.
engeri nyingi nnyo ensonga bwe zisobola okuggwa nga tulwanye oba nga tukubye mwana wa munno. Ajo ojja kusangayo akuddiza ensi oginnyonnyole nti luno olubala olulaba gundi yalunvisa. But kino si kye twagala, ekintu ky'okukuba mu byonna. I will not comment about love kubanga love buli omu agikoleramu bibye, buli omu emuyisa bubwe n'enjawukana buli omu ebeera ya njawulo. Naye kyendabamu mu byonna ekinkwatako ndoza kinyinza okwogerako ekyokukuba kyo Haji ddala bwe kiba nga kituufu, you need help. Yes, nga bwe ngambye nti nze laavu yabwe sijja gikomentinga kuli kubanga tetuyinza kugamba muntu walina kwagala munne. Babadde beeyagala era nga bwe beeyagala tetumanya tubadde tetubimanya na konti oba kino oba kino. Era bayinza okuwulira nti beeyagala. No, badde nkiwulira nti beeyagala naye nga kiri positive nga kiri okay. Woba katutugamba nti Kemisera anywa nnyo n'atamiira naye Haji kwabadde amwagala n'omwenge gwe okitegeera ng'amwagala n'omwenge gwe oba anywedde n'atamiira be bamanyi babadde babikola ki babadde babisolvinga oba Haji abadde akikwasaganya atya ekyo kyabwe oba okiraba. So kati nze ndowooza Kemisera essaawa eno kyalina okukola kufokasinga kuba nti astandinga nga Kemisera. Oba agamba continuing with music, it's okay. Stand as Kemisera. Oba sazeewo okuleka music kukola ebirala, stand as Kemisera because ekiyise kiba kiyise, kiba tekikyatta. Naye kati gwolowooza Haji alina kyayambye Kemisera? Yes, amuyambye because Kemisera nze okutandika okumanya Kemisera nga muwulira nti alina Haji. Nze nganze omuntu so tusalina kyamuyambye kinene nnyo because ekisooka kankubuulire okutandika olugendo lw'ekintu kyonna si kintu kyangu. So Haji ataddeko ettaffaali ddene nnyo kyova olaba ebiseera ebisinga abasinga obungi omuntu abadde akukwatiddeko wakuvaako bw'ati oyinza obutaddamu yimirira. You only have to be strong nga Sophie Nantono. Yeah, the fact that nava mu Eagles production. Bamaanyi, bayimbi bangi, bamaanyi, Mr. Kiyali ankwatiddeko never ngamba kati ngenda kuyimirira nganze and thank God nekikola. Wafuna muntu mula kuteka mu sente mabege. Tewali. Ngomuntu yafuna ng'omutwalo. Anti nasalawo nyimirire nganze. Kati nga nina okuyiiya naye nze ekirungi nagambye nze ndi mukazi mugezi buli wembeera awantu ntunula n'enjiga nze amagezi ge najja mu Eagles production nakugambye ge gannyambye up to now okuba nti nstandinga oba bwe navaayo natuula ne mmanya nti music gwe nasooka okuyimba namugjeewa ne mmanya nti yes Misaki ye yantwala mu Eagles production ne music namugja wa Silver Kyagulanyi naddayo wa Silver Kyagulanyi nganze ne mubulira ne mugamba sebo eriyo navuddeyo naye nsaba kunkolera nnyimba era nazinkolera okulanga yakuwandiikira. Yes, Kyagulanyi nga yampandikira so bulobeera mu kintu Kemisera naye embeera eno agiyigiremu atuule bw'ati kubanga yamanye ekibaddewo agambe fine kati tetukolagana na Haji ate tewali na nsonga lwaki balina beerawo nga beesojjasojja naye Kemisera amanye kati ngenda kutandikirawa because tojja beerawo buli kiseera nga bakuyamba tujja kukoowa. Haji ati ebbanga lyobadde omuyindi siwayoyagaddeko muyimbi munno? Nedda. Okyatubaiza omuyimbi okwagalana ne muyimbi munne? Love terina formula. Omuyimbi okwagala muyimbi munne tekirina buzibu. Tekirina buzibu kasita mwetegeera ekintu kye bayita love is all about kwetegeera. Osobola okusanga omusawo nga ayagala musomesa love negaana nafuna musawo munne love negenda maaso. Osobola okusanga omuyimbi nga yagadde omusawo. Osobola okusanga omuyimbi nga yagadde omusawo nagamba naye ate kati bino biki kati nze nnyingira ate onafuna naye bwe mba mwetegeera era obasanga ng'omuyimbi
omuyimbi ayagadde dokita nga bali bati oba omuyimbi ayagadde muyimbi munne. It is all about understanding each other when it comes to love. It doesn't have a formula. Teri ayinza kutulawo n'agamba laavu balina gikola bwoti gwe tunulira bonna bonna abalowooza nti bamanyi nnyo laavu. Nga baani? Mbogere mbogere wano ku kamera. Nga baani? Wala n'abantu amanyi laavu. Bwasituka nayimirira n'agamba laavu bagikole bwe bati. Oyinza okugamba ewuwe teri mirere. Ogamba basenga bayimbi banno bonna abantu abo beefuula nti bamanyi laavu. Gwe lowoozaayo olaba nti naye omuntu ono yeefuulafuula nti amanyi nnyo laavu. Olabe laavu terina formula. Gwe tegeera muntu oyo gw'olina. Tegeera muntu oyo gw'olina. That's it. Tekirina buzibu. Tekirina nti oba kino. Nze nkwadde ekyokulabirako. Osanga omusawo ayagala musawo munene bigaana. N'osanga omusawo ng'ayagala omudongo ne kiba. Era ne babeera happy. Kati tekirina formula. Akagamba akasembayo ajati. Ku mbeera nga bweri. Abantu basuubire ki nga buno obulwadde buvuddewo nga tuzzeemu ensi ezzemu neeterera mirembe. Time eno eya corona tewali yagimanya nti egenda kujja. Nze ng'omuntu, this is me. Bwe nfuna ekizibu nkikkiriza mangu nti kati kikoze ki kizze. Kati nze nakkiriza nti corona yajja. It is time to rethink. It is time okuddamu strategize. To re-strategize. Mu ngeri yonna mirimu mu biki. Now is the time. It's not too late. Kubanga nja kuwa ekyokulabirako. Omuntu ayinza okukeera ku makya n'agamba nze neetegekedde obukadde bwange. N'agula nti oba alina amayumba, alina amapangisa, kwegamba tajja kubulwa kyakulya, tajja kubulwa fees, tajja kubulwa kyonna buli kyawulira kyayagala okwetuusaako. Katonda najja aleeta ekirwadde ne kikuluma nga tuyina kukwata ebyo byennyini bye wakola tubitunde tukujjanjaba. Ng'okola otya? Because you're fighting for life. Era ojja kukkiriza nti bana ekizimbe mukijjeewo tusobole osasula abasawo. So eno time ya corona keze yatugwako naye ate tetulina kudweringamu ekyo bannange corona yajja nedda. Kati tulowooze ekirala. Oba tuva mu kuyimba tuveemu tugende tulime. We shall do that as long as kituleetera sente, as long as it can bring food on the table for us to sustain. So lowooza, think. Lowooza, this is the time. It's not too late. Kyenyiza okugamba abantu balowooze ekigenda okuddako. Balowooze ekiddako. So tetudweringa mu corona. Bannange corona kakati yakatwala emyezi 3. So what? Ayinza n'okutwala emyezi 8. Naye lowooza ku ngeri gy'ogenda okusurvivingamu ate otandike. Ate bw'otandika lemerako.